wale kwe kuumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Amanya anze sega wa mwole shiti. Mwe wale kugobele dambo zizona. Zilo msamu zile mu, chenda mokaga, kaga mwana atano mbili. Gowe na wene andi ya gade, kufune dagala, rijanja wadoba ausas, pressure sukari ya amanyo, na hawa minga amanyi matono, na mwagalo kusala umogecho. Katika akati, unakuluwa lero, gravity omutujja sobodde okubanga aita press conference ya banda maulire. Era bwatyo nga ina ensonga zaagala okubanga ayisaawo oba ayanja mu ddiiro. Era onzise nga ayozeza ku munye. We yamaliriza ekivulu kye ekyali ku cricket oval kye yajjuza n'agamba nti yafuna abantu abawerera ddala 300. Era wano bannamawulire baamubuuza nti munnange byagenze bitya era bitambudde bitya. Era nabako a legend omu gwanokola yerinya nga Jose Chameleon n'agamba nti yamusaba akalango n'akamumma. Naye era kyewunyisa okuba nti asobodde okubanga ajjuza. Era n'agamba nti nno tebakyetaaga bulango bwabo ba legend oba ababayimbi abaasookawo ab'amaanyi okwali Bobby Wine, Bebe Cool ne Jose Chameleon. N'agamba nti basobola okwekubira ebivuli bona bo. Kati nno wana abantu ab'enjawulo baavaayo ne bamwambalira. Omwami Zex Birangirangi oyo nno ng'avaalire mu nkambi ya Firebase naye yamwanukula n'agamba nti oli mwana muto leka kweyingiza mu ntalo. Kati Gravity bwatyo kankutereyo ng'ayoza ku munye n'ebibaddeyo. Sina mutima mubi eri Bebe Cool, eri Bobby Wine,
bino byogera just one way but nemu timagwa njagaliza abantu bonna abamanyi bamanyi abamiruku bibamanyi mungu taswa kugabirira myaka 10 nobeerawo nobezawo mama wo baganda bubani ne bakyaliba ngolina omutima ogulina go sibulina naye munu anokulanga nzire emabega abamu kumwe musanze wendi temumwekyo empisemu kubeerawo otegeere nemukwotinga bubi yagambye kino ze njakira kumakya kubanja omwana nga wakabi nimulo amazima ga katonda njya kuva kezi nani nakusanga kushyemu nekugamba sina luyimba saki kugamba nekalera ngenda kukola nyo nomuyimba kuno mafu nyo bano luyimba olunene nali badde nekulumisa nga tebulina ekyekango tekimanya muzira gravity watuukira okukaaba nga teyeyita mutujju omutujju watuukira okukaaba manya nti embeera sayidi eyo ebadde nga esusa ogw'omulamuzi era ono azze yenyigira mu ntalo ez'enjawulo naye ng'entalo zino eno zibeera za bigambo bakuzira entalo ez'okusingana ne mulwanagana wabula entalo ez'ebigambo era waliwo olutalo olubadde kaawe emabega olutalo olwa manager Roger akosana gravity omutujju era nga waneeno olutalo olwo lwazingiramu wamu ne Spice Diana nonno gravity ne Spice era baaliko ndowooza ab'omukwano era mujjukira yalabikirako mu kayimba kandi mulaavu era ne bwe baagendanga ku stage performinga gravity yabeerangawo